weewaawo akati twagala tumanye amannya n'amakulu agagalimu. Omuntu oyinza okubeerawo n'oloota erinnya erya kibirige oba ng'olaba oli ne kibirige. Kibirige kiba kitegeeza nti mu lubaale weewammwe ogenda kweriga nnyo n'ensonga era zigenda kuba za kaweereege era ojja kulwanagana nazo nnyo. Oba tugambe n'oloota erinnya Mutumba oba n'oloota nga otambula n'omusajja nga ayitibwa Mutumba. Ba Mutumba nno ndowooza bakkobe. Kiba kitegeeza nti mu bajjajjammwe muzze mubeeramu emputtu nnyingi era nga naawe wennyini aloose oba wamputtu olaaliko ebintu tebikutuka, totuukiriza nsonga n'oloota erinnya Mutumba. Kiba kitegeeza nti balina okugolola entumba. Mu kutereeza ensonga ojja kusooka kugololwa ntumba. Omuntu ow'entumba aba wamputtu era babeera tebawulira. Era kye kimu n'okuloota erinnya Katumba. Kyokka singa oloota erinnya Nakakande, Nakakande musambwa gwa ku ttale. Nakakande atwalibwanga muka Ddungu kubanga Ddungu wa bikande, wa ttale, wa malungu, asangibwa mu ttale oba mu ddungu oba mu nsozi oba mu bikande. Era singa oloota Kakande oba oloota Ddungu. Kyokka singa oloota erinnya erya Ntege era erinnya eryo Ddungu ye yalikkiramu oba n'oloota omuntu nga ye Ntege. Kyokka singa oloota erinnya erya Kalema mu nsonga z'otambuza Kabaka yalikkiramu mu ngeri y'okulemesa abaamujeemera abaana b'obulenzi n'ab'obuwala, okubalemesa buli kintu, buli ky'okwasaako engalo obeera ebiseera ebisinga olemererwa, kiba tekigguka, kiba tekituuka. Kyokka singa oloota erinnya erya Kawooya, ebiseera ebisinga obungi oba n'obweyimirize, oba n'oloota omusajja Kawooya oba n'obweyimirize mu nsonga z'abajjajjaabo. Oyinza okuloota omuntu nga ye Nsereko, Nsereko Abakabaka, ye nannyini kusereka nsonga z'abazzukulu, n'amalala amannya mangi g'osobola okuloota n'oggyamu amakulu. Kati twagala tulabe ekirooto ky'omukyalo ono. Omukyalo ono Mumbejja, Mumbejja agambye nti yaloose alina luumu mwali nga balinga abeera oba abakola akabonero k'okwera mu nnyumba omwo ng'ali ne mukwano gwe oba omuwala omulala gwe yabadde naye. Kyokka omuwala ono agamba nti n'alabawo jjajja Mulangira, ndoza nze kennyini kamwa koogera Mulangira, nalabyewo Mulangira. Mulangira abadde atudde ku katebe mu nsonda nga waliwo n'omukadde atudde wansi. Omukyalo ono agamba nti Mulangira kye yavudde ampita nti ndagire jangu wano. Naye ndowooza ono n'alwawo okujja, mukwano gwe kye yavudde ajja naga njagala oli ndagire y'abajja. Kale nno omukyalo ono agamba nti bwe natuuseewo Mulangira n'aŋŋamba nti Kakande y'agenda okukuuma abaana bo n'aba Katumba. Omukadde kye yavudde agamba nti ndagire bulijjo Katumba akukwana. Naye ng'ate omukyalo ono agamba nti nga Katumba gw'aŋŋamba ne Kakande nga sibamanyi. Ekyavuddemu omukadde n'agamba omukyalo ono nti weebale kwekuuma. Akati obubaka buno nja kubunnyonnyola nga mbwesigamya ku mannya. Omukyalo ono Kabaka amubanja, kyokka mukazi gwe Kabaka akubanja bulongo bwe. Obulongo bwe bwa lubereberye. Obulongo bw'olubereberye njagala tubulabe bwe tuti. Omanyi lubaale ono ow'obutonzi asazizza abantu bangi entotto. Era lubaale w'obutonzi oba tewakola butonzi tosobola kumutegeera
kubanga ebirooto bye ebiseera ebisinga byewuunyisa. Ebirooto bye byewuunyisa, buli omu abitaputanga bw'alabye, kyokka bibeeramu techniques mungi nnyo ne editing muyitirivu. Era oli oyinza okumunnyonnyola ekirooto ng'ekyo oba omulala n'akiwulira ate oba n'alowooza nti olimba, okitegedde. Naye kati ffe kasita tukuvuunula ebisigadde biba bibyo, kubanga ffe tuba tukuvuunula ekyo kyennyini, era nga bw'okivaako kugenda kuwanga tto. Akati mukyala ggwe Mulangira akugambye wabadde atudde ku katebe nti Kakande yagenda okutandika okulabirira abaana bo n'aba Katumba. Katumba Kabaka, erinnya Katumba lijjira mu kitundu kya kugolola ntumba. Emputtu ze muwangadde nazo, naawe wennyini z'owangadde nazo okuva mu buto, okuva le wamanya nti oliko empewo, okubeera nti totuukiriza era tofaayo kumanya ki ky'oli, kye kireeta erinnya Katumba. Era omukadde akubuuza nti Katumba bulijjo akukwana oba bulijjo omukwana, kitegeeza nti Katumba bulijjo musajjawo, naye nga tofaayo kumumanya nti bba wange y'ani. Olaba kufuna baganzi bo bwe mwawukana, naye nga tofaayo kunoonyereza lwaki twawukana, musajja ki ali mu bulamu bwange, ani yampasa nga nkyali mu lubuto lwa mmange. Oyo yali Kabaka. Ssaalongo wo omukulu yajjidde mu linnya erya Katumba. Okugamba nti Kakande agenda kutandika okulabirira abaana bo, kye kitundu ky'omukyala waagendera ku ttale. Kakande tukugambye nti linnya ddungu lyayitaba mu kitundutundu eky'ebikande oba nabikande oba kakande oba nakakande, okitegedde, oba nansiko. Nansiko mannya ga bakyala ba ddungu bonna basangibwa ku ttale mu bikande. Akatundutundu omwana ow'obuwala wagendera ku ttale okukyalira ensiko abagenze wa maama nakakande. So ekitundu ky'olubereberye kyogera ku bulongo bw'olubereberye, tulanya ne tugamba nti tukowoola abalongo b'olubereberye. Tusookera ku balongo ab'ekika, abazaale be bakulembera, ne tuddako abalongo ab'obutonzi. Tukowoola abalongo ab'ebuvanjuba, ab'ebugwanjuba, ab'omu mambuka, ab'omu maserengeta n'abalongo b'omu masekkati. Abalongo b'omu masekkati bwe tudda ku lubaale nti atambulira ku muntu, ku bituli 9, tutunuulira ebituli eby'amatu 2, bituli by'ennyindo 2, ekituli eky'omumwa ebyo 5, eby'ennyindo 2, eby'amaaso 2, eby'amatu 2 ebyo 6, ekituli eky'omumwa byo 7, ekituli eky'obukyala oba omwami ekyo kya 8, ekituli eky'emabega ebyo kyekituli ekikola ekitundu eky'omwenda. Omwenda ogw'abalangira, lubaale y'olubereberye, omulangira omukulu ye Kabaka, kyekirangira ekikulu. Lubaale y'olubereberye ow'obutonzi atambulira ku muntu, era kyova olaba nga omuntu asobola okuteekawo enkumuliitu y'ebintu naye nga lubaale agamba nti si bintu, lubaale ng'ayigga ggwe. Lubaale oyo tumusangamu entabaalo, tumusangamu abantu bangi ababonaabonera mu bitundu eby'enjawulo, ensozi, embiri, nga beebase eyo naye nga batereeza ekintu ekiyitibwa omuntu ow'olubereberye nti lyali ttonde. Okitegedde, bwe butonzi. Tonde, butonzi, Katonda. Okitegedde, lwe lubereberye olukuba abantu ensangi zino. Era nga lubaale oyo azinyizza nnyo abantu oluguje okumumanya, kumutegeera, kuba abantu abasinga baali baalookingira ku kintu nti bwe tukuŋŋaana nga famire ne twaza lubaale oba ne tukuba eŋŋoma, lubaale ajja kutereera. Naye bantu bagenza okwesanga nga bakuŋŋaanye, baazizza empewo, bakubye eŋŋoma, lubaale asabye byayagala, babikoze, babitaddewo, naye nga lubaale aganye okutereera. Batambudde wano na wali, olw'okuba emisambu abasawo bagirabako, babakubidde eŋŋoma, baazizza empewo, bakoze buli kimu, amasabo bagazimbye, bawanze amayembe, naye lubaale agaanye. So lubaale oyo atambulira mu katundu k'obutonzi aba abanja ggwe omuntu. Busobola okuba mu famire abaana 20, naye nga lubaale yeetaagamu abaana 2. Mulimu
ebirooto byemufuna olwoota ozze ku ssomero, olwoota ebinnya ebirimu enzikiza, okwegadanga okwa buli kadde, olwoota abaana oyonsa abaana, ebisa bikuluma, nywanto zikuluma, olwoota ovuga obugaali, olwoota owalampa ensozi, olwoota amayinja bazitwandiise enjazi, amayinja amazungu, ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Lubaale oyo aba wa butonzi, lubaale oyo ne bwemuteerawo ebintu tatereera. Kyokka ekyewuunyisa, lubaale oyo alimu ebintu bingi, weewuunye n'ekitundutundu ekyokukyalira ensiko. Kitundutundu ku lubaale oyo abasinga obungi ogenda n'ossa obubaka nga oli ku ttale, olaba osennya enku era n'osiba olusekese lw'enku, wagenze kusennya nku n'ozisiba ng'olaba ozeetisse ku mutwe zitwalaka. So mu kitundutundu ekyo mubeeramu ekitundutundu ekyokukyalira ensiko, era kyewuunyisizza nnyo abantu bangi kubanga obulongo obw'olubereberye, abaana abasookera ddala be baana b'omukyala bagenda ku ttale okuggyayo ng'onootambuza olubereberye, era ng'ekitundutundu ekyo nabuzaana yatuukiriza ensonga ezo singa zibeera nga zikubanjibwa, era nabuzaana akukulemberamu butereevu n'akutwala ku ttale n'okyalira ensiko. Ekintu ekyo kya nnono, kyokka abantu abamu bakitwala nti okukyalira ensiko weetegekera mwami oba mukyala, kitegede naye kya nnono, era mu lubaale ow'olubereberye ow'obutonzi kitundutundu ku kimu kubikulembera okutereeza lubaale oyo. N'olwekyo kugaa nti kakande agenda kutandika okulabirira abaana bo, kitundutundu ekyo ne bw'oba wakyalira ensiko, abamu bakyalira ensiko oluusi bali ku masomero, oluusi basenga bapangise biki, ne lubaale akuzzaayo ku nnono nti mwannyina wa kitaawo oba ayitibwa ssengawo edda yakolanga emikolo egyo. Bannyina ba kitaawo babasenga bwe baba nga tebasobola kugituukiriza, awo ate n'ogenda mu mbiri n'osanga omukyala omukulu nabuzaana n'akukulembera mu mikolo egyo. Kiringa ng'okusikira kitammwe oba jjajjammwe omusomesi n'akukwasa ekifundikwa, kyokka bwe kituuka okukaddiwa oba nga kyonoonese oba nga tekikyakutuuka, bw'oba tosobodde kulaba musomesi, onoonya embuga zonna we zibeera n'osanga muwanga n'addamu n'akakasa ekifundikwa ekyo ne kikwasibwa ekirala, kyokka nga tozzeeyo eri mu kika kyo mu lunyiriri ew'omusomesi, kubanga abasomesi b'ennaku zino oyinza omutuukako n'agamba ati watandise ebyokweraguza biki, n'agaana. Awo butereevu muwanga ku nsonga eyo yakweyimirira. Ne kino ekitundu abakyala abamu nga bakyali bawala bato bagenda oluusi ku masomero boarding schools, oluusi basenga bapangise banaabeeranga, kyokka nga talina mukono wadde nti oba yeddira kika kya kitaawo, n'akozesa emikolo egyo n'okyalira ensiko. Bw'otuuka okutereeza ekitundu eky'olubereberye, ebyo lubaale aba tabibala. Lubaale kyava akutwala mu ssomero osome oyige edda ebintu byatambulanga bitya. Lubaale akuzeeyo ku lubereberye lw'omukyala, olubereberye lw'omwami yabanga atya, kwe kuyita ab'ekitundutundu ky'omukyala omukulu maama Naalongo ne bagamba kati oli Naalongo oba oli Ssaalongo. Kakati ekitundutundu ekyo tujja kulaba nti ekitundutundu ky'okugenda ku ttale kuba kunona abaana ab'olubereberye. Abaana ababereberye ab'obutonzi basookera ku ggwe muntu, ekiseera wogendera ku ttale okyalira ensiko, era omukyala omukulu nabuzaana akutwala ku ttale n'otuula ku kikooyi ekyeru, ne mukola emikolo egy'okukyalira ensiko, n'osennya enku ezo n'ozitwala mu mbuga ya nabuzaana butereevu. Ng'omaze okukola emikolo egyo n'oyanjulira mu nabuzaana nti mukama wange abaana mbajje ku ttale. Kye kitundutundu kya ddungu, ke katundu ka kakande. Ddungu okitegedde, katundutundu ka kakande. Kakande ye ddungu, ddungu balo, era gw'oteeka okuba nga omusambwa oguli ku mwanje ennyo, ddungu tali wala. Okitegedde, kale no ddungu ye yakwata obulongo bwe, era ddungu yalibuta. Era mu katundutundu ako nga bakututte ku ttale okukyalira ensiko, olitwala ku ttale okw'amatu g'emmwanyaana, n'otwalayo endeku y'omwenge, n'otwalayo n'ekibya ky'amata, n'osaba n'omusito gw'ennyama, n'osaba jjajja ddungu okusobola okuta obulongo bwo nga obadde otambuza olubereberye. Bw'oliba tokoze mukolo ogwo, olubereberye olwo ne bw'olirutambuza tolirutuusa,
okitegedde tukugambye ova ku byaffe ng'ogenda kuwanga tto. Abamu mulota ebirooto naye nga temumanyi makulu gaabyo, babibannyonnyola ate noga nti Lubaale bw'ati nga simuwulirangako. N'olwekyo ojja kuzunga ozunge otambule paka ku nnyanja y'omunnyu. Tukugamba ebintu bye twekakasa ebitali tuswaza bye tutalyejjusa, kubanga munda mu Lubaale oyo w'obutonzi tumumanyi era tumutegeera bulungi. N'olwekyo gwe aloose bw'oti bw'oliba toyise mu mikolo egyo egifaanaganako bwe gityo, nkulayirira ajja kutambula kuno nakuli paka ku nnyanja y'omunnyu. Bw'oterezanga Lubaale oyo ojjanga n'ombuuka. N'olwekyo Kakande agenda kutandika okukuuma abaana bo, abaana abo era kituufu y'abakuuma. Era gy'olina okugenda mu mbuga za ddungu, bye bikande, bye ttale, bye ddungu, y'ensiko. Okyalira ensiko. Ensiko kitundu ky'okukyalira ensiko ndoza kuba kusika ng'abakyala bwe basika abo baana. Era abaana abo bamakulu nnyo eri ekitonde ekikyala, era bannono ba buwangwa. Okitegedde mu nnono. Era omukyala wabanga teyakyalira nsiko abaalibwa nti mwana muto Eva aba mwana muto, kubanga tajjangayo baana ab'olubereberye. Abaana abo ab'obutonzi ab'olubereberye be baggulira abaana bano abazaale. Olubereberye tululabamu amayinja, ensozi, abantu abaloota ensozi, abantu abaloota eŋŋendo nga bawalampa ensozi, abantu abaloota amayinja oba enjazi, olwo lwonna lubereberye. Okitegedde? Abantu abaloota ebinnya, ennyanga ezirimu enzikiza ezirimu amazzi, olwo lwonna lubereberye. N'olwekyo olubereberye lukubanja obulongo bwa bakabaka, obulongo bw'obutonzi bukubanjibwa, naye ng'obulongo bwe butambulirako ggwe muntu. Era ekitundu ky'okukyalira ensiko kitandikirako ggwe muntu, awo olyoka ottaanye obulongo bwa bakama abo obukubanjibwa. N'olwekyo abaana bo Kakande yagenda okutandika okubakuuma, akuume n'Abakatumba. Katumba oyo kabaka. Katumba kituntundu kyojja okutambulizaamu ensonga ezo mu bugigi, mu bulumi, kuba kabaka akuyinako obusungu okuva ku bajjajjaabo. Oli musango omusikire gw'otuddemu, omugugu gw'abajjajjaabo. Nannyini mugugu ogwo ye mukadde ono gw'obadde olaba abadde atudde ne Mulangira. Mulangira abadde atudde ku ntebe, omukadde atudde wansi. Omukadde oyo ng'omuzimu omukulu ogukutuddeko gunnannyini nsonga ogubadde gukwewugguusizaako ne gugaa nti bulijjo ne Katumba akukwana. Kitegedde? Ogwo gwe muzimu, gwe muwenduzi wenduzi. Katumba gumumanyi bulungi, naate gwebuzaabuza nti bulijjo akukwana. Gwefudde ng'ogutamanyi nti Katumba yakuggyako obutonde bwo. Katumba ye bbaawo omukulu. Katumba kituntundu ekijjira mu katundu ak'obusungu ekiraga nti mwajeema, muli bajeemu. Naawe wennyini omuzzukulu w'omulembe guno olaalika tokutula, tosalawo kutambuza nsonga z'abajjajjaabo. N'olwekyo bbaawo mukunyiiga ennyo n'afuuka Katumba n'aga nti nja kukuba paka lwe nnaakumalamu entumba. Kansubire nti otegedde bulungi obubaka buno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.